Chiki ayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Chichi. Atubuuza kwatege. Owai. Nakutuma motoka oba nakutuma ne faliso ja Rose Form. Bulinako manja abalongo. Oyinza osala balongo tolina Rose Form. Bayinanga highest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubize simu ngomfaze kutuukako. Osasula maze kula bakotonda muna kuka. Oba tolina mfaze ja Rose Form wano to. Yense ngamba wandisose ne weetegereza. Era singa nagulabedda nga guli okukola boti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanyabo jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Teguja gira teguja nagwisawo. Kunyisewa kujita tosawa. Kakati tende. Vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Al Magic Production ebatuusako Station the House Girl. Kakati wochafuwalidde otyo kungulu olwo munda kiri kitya nina osooka n'enkula n'entuukanga wano naye batuusa lwaki tutuula ku bulungi mwali agadde ku mukazi okuwasa Bwe naawe okyanoonya omusajja okufumbirwa. alintwala ne musajja Amasanyu ate nga yetayira musajja amaziga nayona anaasoboka tolina kwaka simu eno n'okimpa wano amasanyu wano waki wawuse ngambye tanyingiriza bikubatuusa obukambwe nze nvaako nze saagala Ayagala mirimu. buno ngenda mubbira omusajja omulimu goba house girl empisa nja kulya omuntu omugere pulo traka number 2 equalizer ensasagge ngakole olwokubanga siyanzaala n'olwekyo genda ku simu yo searchinga Station the House Girl ku YouTube, subscribe, ring the bell osobola okumanya ofune notification lwe tuba tutaddeyo. Nyumirwa nga bw'oyiga. mponyera okuwona kijja kuba kikola kubanga wataali mutuufu kisokola lwaki menyeka n'entebe eno ye bannange agitwale batuusa nkozeeyo entebe eno siina nga menyeka nga wazze kukola mbadde nga mbawaze kukola wano yanguwako gy'ogindeetera yanguwako yooliwa yanguwa ogiyiseewo wali weebeera yanguwako giteekewo bulungi yanguwako nno abaana bange tebannanaaba tebannanywa kyayi waggulu gita mu bwangu kola speed batuusa oliwa batuusa oliwa naye munnange wasibye mmanji okolayo oti pevas tonnazijjawo mubutuufu ebimuli byonna tonnabiwa mu mazzi kiki okola eyo yooliwa gwe batuusa kyangwale pevas wewazirese nagambye ntya mbadde njoza bintu naye kwe bintu byolezo noleza sawa namba tomaliriza nagambye osomba pevas ezo ozijjawo oziteeka wali kyogamba tewawulidde otunula ki kiki ekikutunuza ekyo olina omagala gyokola ki kiki kati esomba pevas zijjawo mangu awo kukati esomba pevas ozizze wali kiki okola tabwanangaotekeri yangu wako nokyaliko tonasimula balukoni teka wansi abadde atya omwana kiki kyo yena bwe yeesaanika bw'atambula tosobola kudduka kugambye kusoma jawo mangu yangu wako amadiriza tewagasimudde pevazi ziddugala balukoni tonnagisimula kaboneza kakyafu oli ku pevazi osomba ki okola ki tunabeera ku ekyo nakulagidde dda mbutuufu simanyi kikyoliko naye bwotyo bwona okola bwawusigala ondi oyala bwawusigala yangu wako mangu toyina kyewakoze yadde okuva nane simanyi kikyoliko obakozangoye wajjakola kibadde nga bwajja onoonya bwawusigala obwawusigala bagambye ogenda odigina buniginyo otyo
Ekyo bayita okukola. Owulidde? Iye. Daba. Kati wakabalaza konna kakyala. Ennyumba yonna ngirinnyeemu, yonna erumira okufa. Kiki ky'oliko? Omwandi esomba obuteeka eri. Okola ki? Tabalina bw'atambula. Tosobola talina amumanyi gasobola kutambula mbigulungi omulima owulya ng'otambula n'osomba nga bw'oyengwaga okola otya. Yangu akoma nguze njagala ebyo nena buli kimu ndaba kikyafuli w'otunula wakyafuli buli. Daba. Batuusa. Yangu amangu. Okola ki? Daba. Naye ate newabutadde wennyini tebugize. Busomba obuze. Daba ebbuloka we ziri. Anti. Bujje ngambye bujjayo obuze wano. Buli ziri buloka ozisitula oziteeka waggulu wali. Yangu wakokozesa speed. Anti. Kati oyita ezaki anti zo. Yangu waggweri. Yangu obuze wano. Buloka njagala oyite mu bwangu. Gw'otya okema maama. Okema. Anti buzitowa. Mulowooza ogenda okukola mukuyita kuzannya buzannye. Wajja ojja onoonya emirimu. Baakugamba nti wano ojja okunoonyezaawo emirimu olina kutuula okole gwakulya. Nyabe wange wano tojja giryawo nga tokoze mirimu. N'okutunuulira. Kati okamamu kyo. Anti buzitowa. Ennyumba yonna erumira. N'oyebuuza omulimu ogw'eddala gwakola nga togutegeera. Togutegeeza teeka eri wansi. Laba bw'atambula yenna. Naye kiki kyo? Mbu nange najja kunoonya bwawusigala nzijja kukola. Oba okola ng'okola ebi. Nyangira nno munnange nze nina ebyokukola ebiyitirivu. Daba. Batuusa. Ebbuloka ozisombye ku mmeka, ennyumba ogisiimudde ku mmeka. Batuusa bannange kola ekintu ng'ovaawo. Wenna osomba olinga situdde oba kiri ogamba nti tositudde kisitowa nnyo. Kati anti. Ngambye ebbuloka. Kati nkole ntya? Buloka zisomba oziwanika wali waggulu. Yitawo wano. Yangu wako. Kwata buloka. Ziteeke kuno. Kwoba ozipanga yangu wako. Zipangewo bulungi. Yangu wako amadinisa tonnagasiimuula. Balanda y'emmanju nkyaku toyina kye wakoze. Yangu wako. Nene buloka zennyini najjo oziteeka ndaba enteeka yaazo. Zijjeeyo zize wansi. Tebannange simanyi nawe tugenda kikola oba tuziteeke wawe zinaanyumira. Wenyola ki? Kugajjayo pe gundi buloka oziteeke wansi. Kiki kyo? Takiwulira? Mpulira. Yangu wamangu. Yangu wazo itewe manju mangu. Akabalaza ke manju ko nakatafu kaze. Toyito najikuuta kikyoliko. Nyangu ira mangu. Batuusa. Ngambye itawa. Wamangu. Yeso kolile. Soko de yangu wanyo tamulango yangu. Batuusa. Tosobola kwanguwa. Zino zaba dina? Funa ekyangwe ne sabbuuni n'amazzi. Njagala kulaba sembe. Zino zenjogerako zino. Kulaba nga zitukula zonna paka kuli. Owulira? Anti naye anti. Okusinziira ku myaka gyange. Nganda bange emirimu gyenkola egitali gya myaka gyange. Maama. Nyabo. Bw'oli ojo wajja kukola ki? Wajja kukola ki? Kukola. Wajja kukola ki? Kukola. N'okitunuulira. Kiki owetaaga wano? N'okitunuulira mwe unajja kukola. Mirimu ki gy'oyagala? Oli mwana muto nnyabo. Maama, bw'oba okimanyi nti wajja wano ng'oli muto tewandise kusaba bwawusigaalo. Owulidde nnyabo? Yangu amanguza ojja okute pevaasi zange zino, ojja okute akabalaza, okute ne balukoni. Nyanguyira mangu, amadinisa tonnagasiimuula, oli eyowooza yiye. Batuusa sagala nkunoonye. Mwana yita mwangu yita wajja okola emirimu mangu ogimalirize. Iye. Owulira? Iye. Nani okalireza iye. Mutu tunawebuuza n'okwabuuza. Yekyankula. Wajja okoza kumanyi okola emirimu, ojja okola kwe. Yajja akola n'emirimu kyoleka bwe kikula. Buli kimu kyonna ky'owakoze bweyatemeki. Mubulire kubeeraawo nga n'okiraza mangu olya okoyina yadde. Saagala kundeekaanya batuusa. Yita mwangu nyabo. Yanguwa. Oganjire ye. Yanguwa kankutandikira wali okute. Kusiki.
Kati ekyangu kirimu. Obadde Mfunye blasi. ngugambye kuuta mangu. Yangu wako. Kuute njagala kitukule mu bwangu. Njagala kitukule. Okiwulidde? Njagala bitukule. Ekyo kye bayita okukola kubanga omuntu bw'aba akuwa ssente ze azikuwe nga naye amanyi kwasinzirira kwakikuwadde. Yita bwangu nno kuba n'abanisa ndaba gaagali gatunuleko. Kati kozesa sikiiti oyanguwe nno. Ennyumba yonna nkyafu. Batuusa Wangi anti. mujja munoonya mirimu. Mujja munoonya ki? Mirimu anti. Adirisa ennyumba muwoza mungenda kola bwa usigalo. Leero olwokuba mwamanya nti bwa usigalo buli ayagala ataasoma atakola ki yalina okukola. Mufubutuka eyo n'ennaku yammwe mujja mutuzungirako. Mwagala kola. Maama yangwa gwoveewo. Anti munaye mwenyumiza mu bwa usigalo ndaba saasoma njagenda nkole. Mulise emmere kulya nyangu wanno. Yanguwa. Tosobola kola sipiidi batuwola. Batuusa. Wangi anti. Tosobola kola novaawo. Tunabeera kwekyo kintu kimu. Nedda. Yanguwa mangu. Batuusa. Yita mangu okuute. Yanguwako oveewo. Tunabeera kwekyo kintu kimu. Yanguwa nno. Nsanga nno omaliriza. Nyanguyira nno mu bwangu. Banna. Eno najja mu bwala kisi. Ono mukazi musirikale. Abaluka balusi. Naladde ntenda senda mutini. Yebu senga maliku wange. Sijja kufaayo. Kasita ngenda funa sente zange.